Emabega ko twakulaga abafumbo okuli Chandiru Rose ne Ramrioni abatuze b'ennakuwadde abagwa mu kabuyonjo nga banaaba ng'omukyala yamenyeka amagulu n'emikono ate omwami n'amenyeka embirizi nga bano basula ku nju za ssentebe wa LC ey'okubiri Mutebi Abe wabula nga yabeekweka n'abalekera mukyala we Nasimbwa Farida abagobaganya ng'agamba nti ayagala bamuviire mu nnyumba ye kuba ayagala kugisaamu bapangisa. Bano bazze badduukirirwa n'obuyambi obw'enjawulo omuli obw'emmere n'ebirala kw'ossa n'okubafunira abayunzi wabula ate wawaliseewo ekizibu kya Mukalandi Road ono abagobaganya mu nju ye nga bagamba nti Nasimbwa yabategeezezza nga bw'atakyabeetaaga ku njuzo olw'abaana abangi be balina ng'agamba nti agenda kubazza mu kasitoowa mwe yali atereka amanda bagire nga babeera omwo okutuusa lwe banaawona. Ngambe munnange landlord wange eno kusindika abaana ku kyalo abaana eno gw'olaba eno sizaala eri ku kyalo abaana eno gw'olaba eno zonna nzaala wano omukazi yateeka mateeka bootu tugaana kati kuddayo mukazi yaddayo yamugamba muveeyo nyumba wange njagala nyumba wange. Chandiru agamba nti Nasimbwa ekimuluma bye bintu bye bafuna okuva mu Bazirakisa kubanga bamaze emyaka 10 ku nnyumba ye era nga bamusasula bulungi kyokka nga kati abagoba ng'ate obuzibu babufunira mu kabuyonjo ye ate n'atabajjanjaba. Agamba nti nga yakafuna obuzibu buno Mukalandi Road yamuwa ebintu okuli peti essuuka piro wamu ne kabulangiti kyokka kimwewunyisizza ono okumulalaasa mu bantu n'okubimusaba ng'ate teyabimusaba. Luli sisaba peti ye nesuka emu ne pilo sisaba yampa ebintu eno kirungi kati yaddayo yasaba sawa zino bintu eno kumaca yakera kuyomba n'enneba wange. Tubadde tuli awo ne zireeta Nasimbwa ng'ono ategeezezza Chandiru nti tabagobye wabula ayagala nnyumba yagisseemu omupangisa kuba yagizimba kuweerera baana be ng'abawadde akasitoowa mwe baba babeera kuba bazze bamusasula bulungi. Abantu abo bakitutte bubi. Abantu abo sibagoba ku nnyumba. Abantu abo ndudde nabo ebbanga ddene era nga bwe bagambye. Naye abantu abo sibagoba mu nnyumba. Abantu abo ennyumba gye basulamu ya mitwalo 15. Emitwalo 15 ennyumba eyo esasulira abaana school fees. Kati nange ne ngenda mu buntu ne bagamba naye mbadde nteesa lwaki sibafunirayo luumu emu mwe mugiranga mubeera. Luumu eno nengiteekamu omupangisa ne tutanneefunamu school fees z'abaana. Bakiganye. Wabula ono abaana ba Chandiru bamutabukidde olw'okutulugunya nga bakadde baabwe ate ng'obuzibu babufunira mu kabuyonjo ye nga naye abaanukudde ng'agamba nti si yatuma bazadde baabwe babayiri mulenge obumyu ekijja abaana mu mbeera ne bamwambalira ng'omu amuyisizzaamu oluyi nga batuze be bamutaasizza ne bamuddusa ne bamusibira mu kaduuka ke. Wakati mu maziga abaana bano bakiikidde Nasimbwa ensingo olw'okulangira nga nnyabwe ng'atazze abasasula bulungi nga bagamba nti ekyasinze okunyiiza Nasimbwa bwe buyambi bwe bafuna okuva mu Bazirakisa. Gye balimu gyagala bakyusa bateeke muki mu luumu emu naye nga so luli we badde abalamu babadde bakola ki bakola ne bamuwa ki sente ze buno obudde toyinza kuŋŋamba nti nno omuntu kale tugeze nti omuntu ng'omukulu ategeera oyinza okukola ekintu ekyo noddira bano abantu nga babanyi famire ewera noyagala obateeke muki mu luumu emu ekintu ekitasoboka. Yeland Road yasigadde awanyisiganya ebisongovu n'abaana bano ng'agamba nti kagwako oba etonnye baakuva mu nju ye oba si kyo byakuggweera mu kkooti. Abatuuze bavumiridde ekya Nasimbwa okugobaganya abantu bano nga bamusabye abeesonyiwe okutuusa lwe banaawona. Leka ne babeeramu wakati banadda mu luumu emu baba abaana bangi kati ate babazze mu luumu emu abaleke. Nze Aneti Namatovu ku lwa KSTV Agaleero.